Zula Amazima, wanukuchana ya fea Zula Amazima Express. Boy, tuti watu watu ingi dao na tera. Mbera umaru kwa kande, the unbogable guy, the guy that your mama ondi about. Zio H4 mwache kwa atadaka, stamu ulida background yeyo. Ebisole viva vikava mumanya mumanya tino ya waba Chloe. Mwangamba tino, saini ya balaga nino tuli waba Chloe. Olo ebisole vikava tetuina. Chabikolera mbulwe tujja wano na madama yene banga le tumazenga tetujja no tujja kujenge bimu byakendera abula bongera obiyongere otherwise what to what to litwa na mtasukala Derek kulaba nga tutanya ensonga ngenda soka mbuze ko mu abantu bonna mwena bali Oman abantu bali Kuwait abantu bali Abu Dhabi abantu bali South Africa abantu bali Afghanistan abantu bali Canada abantu bali US abantu bali Bungereza abantu bali Jordan abantu bali wherever you are UAE you are the best abali wana mu Uganda mwe musinga many struggles ziba uba na imwe na mwena mwogera waga mwena mwena abali mu struggle nyongera basa bira biruji byerere na abalwanyisa struggle na mwe nyongera basa bira biruji byerere so tusaba mukama katonda atube wakati fena fena buli chetubala chiite mu bwe chito bulungi nyo dala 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 ngabo tuchikola bulijo ndi wano ndi makagaba Chloe banga liba dedene banga liba dedene na yo kulaba nga ndi wano waba Chloe chitegeza ntino walo chetuba tutuseko na before I go any further nenda soka nkutwale ko flashback nkulage kwa mwana mwala Viola, mbade mumbuza Viola atusewa, Viola vulade ulibutia before we go katatuna gina musonga za Chloe kaso kenkula geko, at least umsau wafu yu kutusa Viola, you will say God is great, God deserves the honor katonda asana kusinzi waka kakula geko, Viola, deno uluvanyi matikomeo program Zula Amazima wano ku channel ya Fia Zula Amazima Express na gamba mwabata zama subscribing na msubscribing tufuke family enene ate fena tuganyuwe otherwise mbera umaru kakande the unbogable guy the guy that your mama wonder about gamba nabagama no ngenda sigala ngamba wa update za Viola Mukono mwemwena mwena mwamu tuma Viola Mukono so Viola Mukono bambi today I have a smile on my face so really God does wonders ranga mbagama bulijo this is not the show of today na siyo show ya tualero na ye mbade ni noba update but mchalo nubu yanku vide simu na tekela ku avuka video ni ndaba kuvayola I said God can do wonders katonda jali you God onaona joli mudinio always thank God katonda can give you another chance so I have a smile on my face because twali wano fena fene bangali wano fena insi yona ya kava nafuna masimu gestafu na angana ko insi yona yona ya kava because of umana omulungi Viola chari ya tusa otherwise today I have a smile into nsobolo kumula bako really you guys I know mnamula bako you will smile God is wonderful praise be to God isha Allah otherwise jeva leko mkwana kari mkwana jeva leko iyo mwana ngo mwenya kwa kuluna ngo mwenya mwenya kwa rwensonga mganda wange kati nsobolo kumuzizika kapiro na atula kone yesigama echitali wolo li kati mpuri desa nyumunda mutima gwange kubanga ndaba nga talisa asobolo kutulako ya detana ba kuterira tobe ayogere bulungi aterire dobozi kubanga lyafa toba imiryo batambule kali yetorole kamp compoundi tacha stana batandika tambula like nyewe tana bago ya deno ku kugamba nti amaleko compoundi eyo naye atalisa asobolo kuimirirako katini Niye yamba nakola ko kususu na adamu na atula ni yesigama kaira nga bwotula bwongo bwo butegera bulungi oba mwalwa luzinga munkulu lake tanaba kutandika kutegera bulungi tanaba naye nga bomuita erinya lye era okuva dali manyi era bomuita Viola akuulira era na kudamu akunyumize bye bote tanaba tandika tanaba kunyumiza kare nze yabinyumiza da yabikunyumiza da tanaba kufika bwa sawa zino temutu kala lakao ne munyumyo batana batandika la asina yagala kumutawanya nyo sina ba kumuta kwagala mutawanya nyo kunyumiza banjagala awone bulungi abere fine asaba asobola kudamo bye nyumiriza yenga ye kubache manyi munda muri yalaika abijukira sweetheart Ola uwa mwenye na kwa. Oja kwa mwurunje. Kati mundu wa dala. Mundu wa dala. Ochitagira. Oja kwa mwurunje. Abantu wa kuyamba. You know.
osobola bagamba kigambo ki abantu abanyama abakusabira bakola ki naddala gwe mukulu umalu gwa gwe gwe nsokira ko ddala era ndu sokusima kuno wa mukulu umalu ke era kati fe gwakuba kati nsobola okuyita mukulu umalu naye nga fe fe nga walufe tukuyita daddi wafe kubanga fe badaddi bafe bafa tubera nga bw'otulaba tuli babite tuyina mami tetuyina daddi naye kati wavaayo n'olaga omutima omuzadde n'ofaayo eri muganda wange Viola kutuuka wano wetutusekana akaseko kwotulabako naye kyensobola okuweereza abantu abatuyamba abatukubira amasimu ne batugumya ne batuweerezako ku sukaali ku sabbuuni byonna nga bw'obimanyi ku mata nsaba Mukama abawe kyemusinga okwagala nsaba Mukama abawe kyemusinga okwagala abawe obuwangaazi abawe obugagga abawe essanya abawe emirembe abawe byonna abawe byonna n'abaasaba mu ddiini yonna gye musabiddemu Katonda y'omu naye mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abawe kyemusinga okwagala ndi musanyufu magulu luli gaali ganyogoga nnyo nga gakalambala Mukama Katonda kati gasobola okuzanyamu kaakatini ate gabuguma n'olususu lwago lususu ng'olw'omuntu lugenda ludda nga bw'olaba omuntu wa bannomu kati wano ninamu essuubi mpulira nga era kale mpulira nga ajja kuterera ddala bulungi kati sikyatya sikyakaaba sikyakola ki ebbanga libadde bannaye tubonyebonye tubonyebonye ebbanga libadde panvu naye neebaza Mukama kubanga naawe obaddewo obaddewo obadde naffe okuva gye twatandikira okuva twakulaajanira wajira mu budde nezize kuba naye yali akola omuntu akola oyinza omubuuza nti sente ezo ozigyewa atali mu binti abbabubbi naye omwana wange yali akola nga nange mmanyi kyanteresa kiki obeerawo obadde ofuba notukubira kasimu otubuuzaako era nga naffe obaddewo okay. Program I think is Zula Mazima. I think to get a program ya fe, but I'm very happy. Ndaba ne muteso kola ano smiling akubye obukalu tebutegeerekeka kugamba naye alabira ddala nti no kitufu Viola yali mboko mboko yenyini nyini yakaya kana se bulwadde bukanula se naye kati bw'olaba mboko ya Viola yali yebasewansi n'ogamba bannaye yeah, kitufu naye kati tugenda kumuleka obudde tugenda muwamu obudde bw'aliterera obulungi nja basuubiza ajja tunyumiza she'll tell us what happened then yatubuulire ha option bw'aliba ayagala okugenda okubanja emaali we shall go bw'aliba tayagala ngaayagala emaali esigale we shall leave it so nga bwe nabagamba nti no ye mwenyini nyini gwe ninda because ye yalina okusonyiwa kiyina kuva mu kamwa ke gwe bakola ekibi yalina okwatula mu kamwa ke n'asonyiwa oba n'atasonyiwa so lwaleero tukatugenda mu programu yaffe ey'olwaleero njagadde just mba update nga bwe nabasuubiza nammwe mumanye nti no at least wenaffe tufaayo tovaako katugenda mu programu yaffe y'olwaleero oyo ye mwana mwana Viola nga we mumulabye bwe mutyo kitegeeza nti no she's recovering tuyogerako nga mumulabye atuulako so God is doing wonders so lwaleero ndi waba Chloe okulaba so before nkulaga embeera abantu bano kojja yampise I think there is something cooky okusinzira bwe ndaba kirabika nti nawalo kye baagala okutuukako naye before we go further kansooke nkuddizako Jessica flashback katono nnyo omanye segenda kutandikira egyo byatandikira nnyo njasaba mutesokola editor wange antereyoko katono nnyo mbeera bwe twajja wano nga Chloe ne maama we balwadde biki ebyaliwo bweki bwe twabasanga then oluvannyuma tukomewo nkulage where are we now right now kakanye dobozi gwa ne eh gonsiri sangani nga macha saida za muganda totu wawa ali abambi yamba program zula amazima tugenda kulaba
mama mbera jali musinunji before we go to close. All these people zinabalambo dida so njagala buli kimucho nam muzei achitulage wade bakweka wade mbote bagala mbutu bibalage baba de bansi bide mbutu nkomebwe choka bagala buyambi choka tebagala mubirabe. I insist bloggers mu manche bulakola, but this family, it must be put to shame ku bintu bye bakola. Okaina kakebera ndi nazilia. Owe ndika kapande. Jambere ndika kapande. Mja mtu uzumira. Ekuwa ina nevi kuwa bibibia biya samiri. Lavi nga nemizi. Tuli ima mwekini yao? Nemizi. Muta wana. Kati ania mutade wana. Ania mwa mstude. Nze, eranze mstude ne mureta wana. Nga sobra kubute kere nani. Nima nilazo. Ba. Jabaye na yeyonone. That's embera jetwali mululi so no lwalero njasaba soka nasina babala gako by the way sagala mtasoka soka balege njagala soka kuuza koje je baliko kale munangi namwe muje bali ebanga liba dedene ebanga liba dedene ngatujula bagala nenga ni bwana nekuwe embera sinundi embera ege dalu tchaganye tchaganye tchaganye. Kujia bambi mulaba, aba mulaba luli, he was a bit smart guy na itunura kati umusajia. Mbele mmaze mtunura wafana na nempale za yamba de. Awojia ukumanira tino really mbele sekalubi, mbele kuba. Saa tali mbele nunji, so nsababu sabika tuonda ntine chilo cholo alero. So nzei, so far, otuyise. Yes, sir. Aba ntujagade katatuna bagende eri munda, wali meeting yankulu. Jagade mbala tutogere ko Chloe. Buzibuchi atuse wakati. Nasina babala ga Chloe mwenyini. Chloe ngeda buo mulaba. Mbira ichaganye. Ila singa mkutuwale yono mulaba. Viri, vichi, ebitake biyalia. Kwe gamba mbira yisinu unji. Okubala wale makola chi? Okubala wale wano. Mwari muuliza kuku familia yaba vayole? Natu surudo kuulizayo. Temuwa fako kuku? Ya, tukinda fako. Mwageze zako kukulaba nga mungambia nino mami aliwa? Ali mudua aliro. Mwachi mami ya mwamu kala mudua aliro? Anti ya bantu vichi aluwa aliwa bantu wabindanga waga anti. Yali vanga alimuka korona. Ngeri jari ya korona ni? Yali ya korona kari ya bantu vichi aluwa ni maga anti. Omuntu mbuje wone mukulachi yetu mtu wali mduwaliyo. Na katali yu mduwaliyo. Okay. Yes, so luachi ye Chloe yete mwa mtu wala. Chloe tituwa mtu wala nga ye mbeeraze. Nga inakubeera wano. Mala banga nebo mtu wale butabika. Nebo mtu wale butabika tibijia kuyamba. Kwaange ibintu bie. Bie biwavu nga. Nebo ganti kakumukubile wano. Kakati gomzei. Yes, embera fusofa okubeera nga oyino mwana omuwala. Mulwadde gwo mwambaza nempale aha sinze mwambaza ani amuchusa nyagala nyo kumanya because ono mwana muwala kitegeza agenda mu nsonga za kichala aluwala ani amuyamba ku mumbere akati bwo bo kituuka ku ebya ate waliwo bijesi genda kubanga ate oli ani amuyamba ko byonna byonna nze muyamba ne ate waliwo ogambi awo kiki akola ki sigenda wabo. Ufuna omuntu oba naibo babukina amuyamba kubaki. Mfuna yo omuntu na mukola ki? Na muyamba yambako. Lwaki bawalabo bamuchalo nga luli wangamba muchalo tayagala BS embereza. Naye gwe lwaki bembere because ebe swaza. Lwaki si abakwasa ganye embera bwetu. Ah omuchalo wange naganti nzikange ne najanja bwe omwana wa mwanyalaze. Okay. Sayi.
Mbera yeyo jali musi nungi Muzi jamu mbula kastatu mazo kuma uja kutelela Saga la wera liki Luli wakabanyo Luali rosa aga lukave luli wakabanyo Muzi mbulabe mbera Mbulabe mbera mkubi ya wanembali jayama Na mbere yokuwa muganda wa. Alright, wetuli tugenze tu katulabeko Chloe. Chloe mbere jali mu sinunjo msana. Ono sobola bandi mukushuti, bali mukushutinga nga ata wanobwenti kitegezo msana gwa pereketie. Mchana gwe tuli mu gwaka nyo nayo mwana muwala ono msana gwe tuli mu gwe nze mpuliranga wano sigutegera nayo mwana muwala yo msana gwa tudde muzai lwacho mwana no mumuleta nyo msana wemu. Wanowe nyini nyini wepaje lulu wepa musanga. Batu wabi. Batu wanowe mumuteka. Batu wabi. Batu wabi. Batu wabi. Batu wabi. Ila. Ilanga bumura wakuba kubibi taka. Yes. Ani yesa. Ani luachi luache vilize mwazi sanga mwe muti. Yesa la adile vijirite vikadi. Eh. Luachi mureka we jirita. Tuma nyitile zeta zinajia kwesa. Jazi jatu genu kula banga. Yesa zesa ze. Ngeira bumura wakati alia wakuba kubibi. Rinja. Nibu tumuyonja. Omwana. Nasa la bwati enviri. Ye, kula wiwi na. Bwati ah. Ya sala. Apala yu wazula mazima. Before, hiki, sina wako kugene. Wabanga anu kwa atakwa atakwa balwa debati. Before you go any further. Mteso kula, you just beg olage kwa bantu anu Chloe we yali ayomba. How beautiful she was. Enviri ze ya ina. Where you just kateno nyo. Nyo kaka fundi ya mpasente kwa ungaza akaza. Gambe tu wagena neku polisi. Niba tuwe mele wangati tuina senja. Mkugambi singa tuwa nalinzi ina. Nyawa ubaba na vaila wea gama na baba ubundi wa senja. Diyo yoyokulu. Yoyokulu ni mama we. Ono vamu wa senja. Nga steka kwa unti ya mama. Echa vizu. Katu huya ni muzega. E vizu vya chiti vide ichu wambi. Chofala chasa mba chimote. Tonja samila ngati mbibu ya tete sendeza za. Tuna chile chukeno umuka. Nzata damuna yukwa samanga vya chisiu. Ebizubi kubiwa mwoko. Ebizubi kuyitiriddeko. Emyaka jigenda ko okale obusente kwa muganda we wajja. Ko wajja. Mama inabye ayagala okwana. Ano wekitano obubbi. Okay, mama inabye ayagala okwana sugeno yanole enkube tonya. Mama mama kange naso kaya nule bi. Bende tam tuzungira. Tuine ebizubi ebitumala. Ale leru era mata. Tugamba tinno. Tuzungira. Obubbiwo. Obubbiwo nazo bundega ko. Kato ozo ogeje na musene za muganda. Kange jeno eda sigwe mutunu. Kange jetwa muganda osene za mutowa. How she was. Uvoli ya unga afunya manjita, yesa zesa zina. Yesa la wati ya hizo. Yesa la yesi ze binaka ni iranga bumuraba. Mtesu kwa kanu zoom here. Kuli. I want to really embele no sinu unji for God's sake. Omana. Sinu unji. Omana liya. Hei, ajia kwe salalaba, yesa la salo mtu. Tulamba gulo, mwini mune musayi, musayi guakali, atiriko musayi, gukali demu yesa zesa ze. Mzee, you really, omana mujao. Mwje mule troko so ula mwwe for God's sake. Omana tugeza ako na ye mnange mutabani. Hei, bigana. Oba wakavaonga akula chino. Oba wakavaonga akula chino. Achili mumusibe miguwa, achili atele unai miguwa na geji kisho wakati. Unai miguwa na geji ata jongera mungu za nyone, kama nika tumulikea. Tumula birira, tuwele inonga, tumula ambulira, ukulaba angata kula che. Te yoko la kabi. Sinunji. Mbeira sinunji. Ya kula hui. Buati wantu mbulaba. Buati wabira. Yekubaku umutuwe, bichi. Mwa. Wazula mazima. What can I say? Kati vino njogerechi. Chino chensiva mba gamba wanangi. Kati I feel like I'm speechless. Na yu mwana tumari mukiriza na abira kubino wevichi. Yena watu dafu sewo. Etakari afu semu liyari mkoze so kutabulevi soto. Tumuyonja na imu nangi. Mza yu mwana tumuyonja. Tumuyonja na imu. Mwana ono chila vika tumuyonja. Mwana tumuyonja. Mwana tuwakamaru mwuyonja. Ate na damu na akolachi. Mwazima gari chila vika tumuyonja. Na damu na hako lewe, ungaba ilabu umulaba. Chikoye chwe chimuchinu. Chikoye te mumuchichuza. Chusa, ni muna umana haa. Mubaraga mumu yamba. Ana Chloe. Mwati wali inge ilabu umulaba. Mwamu sanzi.
Baba. Sola na mwenye mwenye. Tasola na kunte jira wa do. Nukolo. Klou. Tasola kutegira yeko leda bibi. Wena. Klou. Okuru ate wono. I'm going to go to the house. I think this is too much. Let's go to Katugende Krabete to talk about it. So, at least this is too much. That's okay. Katugende meeting, Katugende Tulabe, Bivan Pitti de Ulvanima Tulabe's family chair to say Kotlavinga, but so Tasa, Oblam Waban to another wise Gunumusana, Kavere Gotosola Gui, Miram Sazan. That's why Ulavanga, Nayumana Mualamua to Loku Vakumacha, Pakalo Gurumanamana Baba 2 years. Lwaki mumukiza ne yeesiga ebitaka? Laba yena bw'afaana. Yeesize. Temusobola muteeka wantu atali ttaka bw'ati. Era yeesiga ebitaka paka bw'ati. Tosobola kumuyonja. Nze katugenda mu meeting naye laba. Mumufunire waki? Mumufunire ne mwana muwala. Afune ne kintu oba kalega akasobola okumulega amabeere. Uno atabye kubera bwati. Era abijjamu tubimuwa na abijjamu. Atoba abera. Tusikola zibena meeting. Katugena tulabe. Kibampitidde tulabe nga tusobola okutasola mu mwana na haiba match. Manyi bangi nnyo muli ku YouTube muyomba muli cafe but never gambled, no, everyone deserves a pardon. Fena to Sovia. Mumro was a singer Mukamakatuna to Nigra, but a singer Fena to Avamusi. To Sovia was a never fair, to Sovia, to Kolavichi, but I think everyone deserves a pardon. I think Chloe deserves a pardon. Let's go. Ndoze vade wero mwana mwana mwira vya Fena tukanya chimu mze nawe kwa verengo ino mtimo mwigu tia kwa venga wachawa Chloe ndoza tukanya nawe mtimo Chloe sazino yetaga okuyambiwa mama na ye detetumu sanze wo na ye nisubira kuchitanda jali na ye yetaga kuwa okuyambiwa family eko meo Viola tu amula vya danga ye at least alimu kuimprovinga. So kitegeeza nti no family mukati yali mu maziga kati yetandise okufuna akaseko ate yalina obuseko yalinako ku nseko ate kati yali mu maziga gali deep. So kitegeeza Katonda bwake bwakola bwobulwa yagaliza omuntu ekibi it may turn against you. So gobobokola omuntu ekibi nga bwansiba nkugamba nti no muzungu alina ekintu kyayogera nagamba he who loves at last that's the best. Gukusoko kuseko busoko kusanyuka tulooza nti nogobo singa. So tukiriziganyiza fena nti at least tulabenga bwe tutasobola obulamu bwa Chloe ne mame. So wetuli wano
ngabo nagambe kojaye yatuyise mumanyi bulungi nyo so tugenda kuba tuwuliriza ensonga yangambye nzigenere sister wa Viola Maureen wali nnyo so nina n'omuntu omulala gwensanze mu rumu muno simanyi yakolangaani so tugenda kuba tutanya ensonga zino tulabe tulina kye tutuukako olwaleero oba nedda tulina we tutandika okutaasa famire eno oba nedda kiri mu mikono gyabwe nze nabagamba sirina kye nsobola kukola kiri mu mikono gyabwe okulaba nga bataasa obulamu bw'abaana baabwe obwa sister we na muwala we so sirina kirala kye nkola so ngenda kubuuza muzeeyi once for all manyi ababuuzizaako dda nga abuuza Chloe nga tuli ne Chloe addemu atubuuze because kati tuli mu meeting tubuulire ensonga ki etwolesezamu so muzeeyi webale kutwaniza togookubitaimutawani Nsanyo bala wabuluwariyero. Watusanyo kubeda? Kulikama kubo vyo na vyo na. Iye mzei. Nevi ziwewewe ila wewe ilala. Kanato utamala budi? Yesebo. Kukuli mazobu tulaga? Watugambi mami tali yu. Umukade? Mwamu jadu wano? Sane ingabide mabigawo. Yali alibubinyo? Yali alibubinyo nga akolula abecha alunga. Beta midwe na maganti siku wanga abira muka liyaka ukakani. Kabairasi kumuse tuwa nenu tumutuwa lawa na tumutuwa lawa mtuwa lilo mkati mtuwa lawa mtu sayo mbwishu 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 haba batu bulira imbira inga ira iliwe itiwo mbwishu tibabula wa mtibabula ba inga ukolo la ku tukendi deko na katono mbwishu yes sir mbwishu mbwali mbwishu de Chloe ongambi yantino temugezanga ku kunonya familia ya Viola Luachi mtu batu kutoka mbere ne bangle tumazenga tatuja wano luachi tamsalanga huko na mnaonya ku family ya Viola obusobozi tubade tetubina obunaonya ku family ya Viola bade tamina kusobozi obusobozi ngati kuliwo okay anga ingiri jemba dende ku mulade oli nga kizibu okola kyo oko okutambula okutambula ne mbitereza okay so, njagala tuite mu bwangu ngu ani Maureen buza kubalabi abalabi ba YouTube muni mutya mikwano abantu bakumanya oyogera ebigambo bingi nnyo abantu bagamba nti n'oyogera nnyo so okaba nnyo ate ng'omuntu gw'okabira abakyali mulamu bwetondera okukabira omuntu omulamu sister wo era abantu bakunenya nti ogwe singa tewalya ssente za sister wo teyandituse ku ekyo ekyo kyogerako ki singa tewalya ssente za sister wo teyandituse ku kino kale naziria nayenze saaziria mu bubi era saamwagaliza okutuuka ku kino kyeyatuukako era mbetondera okukaaba ennyo nali ntidde ennyo olwa muto wange mande tulese mune tuli bamulekwa mulamu wetulaba tuli babiri tetulina ogwe twali tuvumyeko naye mukwa maama wa mukwano gwe kulobi bannange atusonyiwe atusonyiwe twayogera nabo tebakyagala natuwuliza enfaanana gye yali afaananamu engeri gye yayisiddwamu kyankuba wala era kyankanga kubanga twali twasigala abaana babiri kati nga sisobola gumiikiriza sigala bwomu nga neesalira n'omusango nga ngamba oba singa saakwata ku ssente ze ebyo byonna tebyandimutuuseeko naye abalabi ba YouTube mbetondera basebo ne banyabo nakaaba nnyo olw'ekyo olw'ennaku ennyingi tekwali kugamba nti kwagala naye ennaku yali nnyingi okay abantu balowooza tuna oli mukiga oli mukiga kale nakyo nakibuuza ekimu oli mukiga oli mukiga okay abalabi bafe bazuula amazima ndowooza yogere nde mwenyini nyini mwali mungamba wano nze muyita omukiga ndowooza yogere mukiga kakati muzeeyi yesebo bwe twajja wano omukyalo ono tetwamusangawo so ono yaani ono mwana wa mwannyinaze y'omu ku babadde bulaayi eyo gyebaleko nnyabo amannya agange bampita jamida nakatombiridde eyo kibuli naye nga mbadde mbeera South Africa keekakanyiro maama wa South Africa bonna baka gye mbadde
wadde mukulike corona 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 achali yo okay aha ndoza kati welogo mutajja kulaba naye mwali mulumu era yimuteso kola deliki yabera ku kamera ngabuli joso mubwetu cho tugendo kwa tujja muzeyi lwa lero njagala kumanya lwaki wapise nzije wano era lwaki wangambye nzije ni Maureen sister Vena na kuyise wano mujje mulabe embeera ya kulo watuse naye n'okulaba nga kola ki tulabe engeri gye tunasula mu sente ezo sente kimuze sente ezaali babana era nebuga nti oba oyinza okubaayo omuzira kitaka omuzira kitaka naye tukwatizaako ne tukola ki ne tusobola kugenda nga tusasula ku bbanja ero katonotono muzeyi njagala nnyo tuyite mupango abantu bombi Chloe yagamba tatwalangako sente mama Chloe nagamba tabebwangako sente mumubasasuliranga baani ngaba balwadde bagaana kitwalangako kintu kyonna bali olw'okubeera nti embeera ya mwannyinaze ne Chloe ebaddewo ffe twagala tukole ki tusale amagezi tulabe nti ekintu ekyo kiggwawo newankubadde sife tetumanyise engeri gyezaalibwamu abantu abo singa bawona ne bababuuza mwe mwasasula nga baani bo tebalyanakubira ddala abantu abo tugenda bagamba ntiekyakola ki ffe ekintu twakiggyawo kasaaka tumuli balamu kanzire ku ono omukyala nyabo gwate kyekikulese mweno mupimbi onasonyiwa okubuuza nansonga ate oliwamu ate nzakubuzaingi mbadde ngaeyo ndi muntu wa YouTube era nga womanyi we mubeera eyo banga netubeera nga nendaba ensonga zino nga ziri waka nendaba anko ono anko wange nga ndaba embeera nasooka neŋŋamba oba si bituufu oba byebbyo naye nga ndaba byebbyo naye nga womanyi embeera ya kalantiini wezeetunyigiriza kati webaggulawo neŋŋamba kale kandabe nga nsobola oyambako akatonotono wetuba tutandikire nanze yamugambye tusobole okutandika osanga n'abalala ebanaatukwasizaako naye nga ffe twetandikiddeko kubanga era oba baali oba tebaali ekikulu bawonye obulamu kyekisingaobulamubwegugagga nga nina akasente kembadde ntetenkanyizaawo akatonotono sikangi katono tutandikireko oba waliyo n'abalabi abalala nga nze wendabye bayinza otukwatizaako njagala sooka kubuuza nyaga tutetenkanya njagala kubuuza gweovuddeyo okuyamba ng'omulabi ovuddeyo okuyambako wa famire wayamba kulomi mpozi abamwa oba omuitoa anti kakati Chloe abanga sisange kubanga bamaama baluganda bamaama baluganda ono anko wattu ono anko wammwe so sisa maama wo ne maama wase wa Chloe mwabale South Africa mwabanvumanga ku YouTube nga lwaki ntadde ensonga baba South Africa nze omusaaliko so kati njagala kubuuza before nga tetunatuuka kukusasula bwe olaba ensonga zino zakuyisa zitya zampisa bubi kubanga nange ntambuddeko omuntu otambulako n'olaba n'olaba omuntu alidde sente ezo tekikusanyusa kubanga tumenyeka naye bwekiba oba kituufu oba si kituufu ekyo kyo twali bajje tukijja era saasanyuka namu era zanyigiriza before that Chloe ono waliko close naye bwe yali agenda okuba ekyeyo akimanyako mba Chloe ali ku kyeyo samanyakonzakimanyako so empisa ze ne maama ono Chloe wali owangaddekoko naye Chloe siwangadde nnyo naye naye okusinga anko nga waliwo oba mikolo oba kitubeera tukuŋŋaana ne twemanya ne tweraba ne mweyongerayo mukyango jja wano nasobola okubuuza ebibuuzo bingi because kati gwe mupya mu nsonga zino abantu bandyagadde bawulire ku ddoboozi lyo bukyawo jja wano mu maka muno n'osanga Chloe wagenda kako ku mudwaliro n'alaba mami nadde sinagenda lwaki mudwaliro
kati wena janenda ba anko mukongera kati atebyo mu dwalire eri wemba desina gelina nti gwena sanga wanatenga ate ndabango omuye nnyo boxinga gwa sinala bako kati nabi nnyonyola mu nganda bera no kugendo mulaba ekizibu kya byenna sente kati wetunazo nona fenanga tweiwa mu dwalire okulaba mulwadde gato obujjanja bwetagisa sente ekikulu kya byonna kunganya sente tulabe anko yatetenkanye yatetenkanyiza atya ogendo labo mulwadde kiba kirungi naye tekyetagisa tuuka n'otunula ate katika muze bukyala wajja nonoolaba kulowu ngandi bwakyo kyekyakugira mu bwongo naye omwana muwala ono omusana gwe tulimu gwe nze mpulira nga wano sigutegeera naye omwana muwala ye musana gw'atudde muzeyi lwaki omwana ono mumuleka nnyo musana we wano wenyininyini wetwajja lulu wetwamusanga lwaki wano we mumuteeka lwaki temumuteeka wantu bwatyo waabeera era nga bwomulaba akuba akuba ebitaka ani yesala ani lwaki lwaki evirize mwazisanga mwe muti ye yesala adira ebijirite ebikadde lwaki mulekawo ejirite era nagamba nti bayinza okuba nga kituufu oba banzibe kyekyanjigira mu bwongo kati nendaba nga era enkomerero ya byonna eyinza okuba nga tulina kujjanjaba kusasula oba nga nebwetuba kusasula tetomanya bayinza owona famire gyeyakola ebbanga lyomaze wano ettono ennyo famire gyeyakola ekibi wali ogikontaktize kwali owuliddeko ebigifaako nedda ssebo era anko namugamba tujje twogere tosobola kuyita abantu nga tewali wadde ekikumi okujja nze najja nga nzize nga ndiri nabiraba naye ngakitukungenda okuŋŋaanya okulabanoba byakusaaga oba bitya kati nga nina okujja ndabe nentuuka ngenda otuuka era anko nemulaba netwogera naye nga kyampisa si bulungi mpulira nga n'omutima kyakwisaubiatemwabasamamwenyalaedasikwenyenyala naye obulumi obulumi mpulira obulumi ku mutima kati katutuuke ku nsonga kati mpulidde mu kukuŋŋaanya waakasente okukuŋŋaanya akasente mubadde mwekuttekutte mutya koze obuzibu bwennina wana bwekuffe bano abali muno mulumu muno fenna fenna tetumanyi kituufu gwe baaliye sente viola naye ali mu kurecoveringa recoverings kati tetusobola mubuuza bakuliye sente mmeka ayinza okuba nga tatajagala bulungi bwotunulira chloe tosobola mubuuza mami tosobola mubuuza ono sister marini toyina wootandikira mubuuza natabimanyi so kati tuli mukwogera kukunoonya sente mumwasinzidde ku kyokunoonya sente era mwagambye musonda sente mmeka kati sente fe wetwatuula ne anko nanyinyonyola embeera bwe yatandika na buli kimu ndowooza era byonna mubimanyi nesaagala ate twongere oba kuyite kuswala kugenda mu maaso kubanga ate obulwadde obwe bukula ennyo ku muntu aye noonekera ddaasa obutawona kati nga nze saagadde nnyo kuyingira mu famire yeeri anko kubanga ye abimanyi ye mbeere nga tuyiriye obusente tumwe anko atetenkanye ayogere nabo tulabe wetunaba naye nga tetulina nnyo nze siina nnyo kyenkolaki kyemanyi so kyembuuza era ekibuuzo kyange kikyajja gye muli munansonyiwa banange banansonyiwa mbuuza ebibuuzo nkeki fenna fenna mwasinzidde kuki bikozi olwaleero luno tusobola okugamba okufuna sente omanye abantu bazibu byenfuna bizibu nanyini mulwadde nagamba anze njagala sente bwe ziti mwate mmwe mugamba ziyinza okuba teziwera bwe zityo nze njagala okumanya mwemwesitimetinze mutya oba mwagambye katusooke tukwateko kano tulabe kiki kyemwasinziddeko kale nze kyendaba kyetwasinziddeko akuba anko namugamba ojayita basaidi yoli tuteeseganye naye era okuteeseganya era kukomekereza nga kwagala sente kati nga waabazze netuteesa fenna tuli bantu ate era tetumanyi mmeka ate era tetujja zisobola naye kumuteeseganya bonna abalwadde ne batereera
bajja sobola okukkaanya ne tukakkanya embeera eriwo ne bakkaanya ne tumanya ki ekinaatambula naye nga nga tufunye entandikwa n'entambula y'ekintu naye nga nze mu bulamu okulaba okwange nalaba nga okusiba kyalina akasente akasente kakati ani kanzize kumwalina nyawo ndabe bwogedde ku sente no omutima ne gukuba oli muntu wa sente no sente ezo zaatawa buli omu naye nekyemmanyi muganda wange yali akoze sente ze nga ziwera kati nga tetulaba nze sagala nyonda okundowooza mubandanga nawulira mukyalo ono nze kyebingambe ngambye yali akoze sente ziwera bwoganya otya mbu ziwera anti ebbanga lyeyamalayo tayinza kubanga yalina ebirala bye yali akolaakolako ebizoomuuna bw'okakasa otya nno zonna yazisindikanga omulundi gumu omuntu asobola ofuna omusala gwa kakadde n'asindika kasatu nga nsanvu agalidde anga osika kasanyo naye kyemanyi abantu beeyo babeera bakola sente era bafuna sente nga ziwerako kati ekyabantu wano okubanga bavuddeyo bateese naawe because kati gwe mulamu saawa zino sista wange tanaba kuddamuterera bulungi gwe mulamu kati ekyabantu wano okubanga bavudde bateese okyogerako ki sikirinaako buzibu bateese na ne sista wange watereera obaoliawo yaliyogera ekituufu omuwendo gwe yabawa kubanze sigumanyi naye nga yabeerayo ebbanga ng'akola era ng'abawa bwe yaŋŋamba era emyaka esatu munange kakati katudde kakatudde ku mwe mubadde mwekuttekutte mutya nze mbadde nzina obukadde bubiri mwemitwalo nkaaga wala nga ze nninawo obukadde bubiri mwemitwalo nkaaga enaawe anti olimba ezo sente zoleese ku bbanga lyonna ezo sente zosobole oleeta olimbyemu wongereko kubanga ffe twatunda ekibanja kyaffe natunda ku kibanja kyaffe nga nzijanjaba muto wange nakati mudwaliro likyatubanja esente mpitirivu kati kambuuza nyawo animolino gogenda sente zino obadde osuubira sente meka nze nsuubiranga nyingiko nyingiko zemeka sizimanyi namuwendo kubanga simanyi naze gwewasooka okulya sente zoli esaawa zino lwaki okayana sente nkayanya kubanga omwezi ogwasooka yampa obukadde busatu kati bwetubala abalamu kati alese n'omwezi ogutali nagumu kubanga omwezi gwe yasooka ogenda gwe yampa salaye yasooka zibaala obukadde busatu omuntu asobola okubanga afuna obukadde busatu mwe nzeze yampeereza nyabo mulamuwasuulamasmusooke mumpuliriza bulungi nyo nyaba morin ffe wano tetwagala bintu byabufe ompulira sosobola kuŋŋaana ng'oli yakuweereza obukadde busatu teriiyo muntu akola ebweru nga yali akola mu kiyumba asobola osindika obukadde obusatu so gwe obanga obadde oyagala ng'olowooza ojja kwongeramu sente siri kusaibya bano naye ate naawe saagala okozesa eno mbeera opportunity eyo efuna sente so ezo sente olimbye mwanyuma njagala osooka otunulira abantu awo obagambe ekituufu olimbye tiyakusindikira okalo esatu omwezi ogwasooka because saagala te onkuleko owayaba nesobola obagamba ne basigaza sente okitegeera tebasigaza sente za muto wange anti kakati njagala otunulire mu kamera muno okakasa nti olimbye omwezi ogwasooka teyasindika busatu wama babe batyub bibadde busungu kati ekyo kiwedde ekyo kiwedde so kati bwetubeera wano saagala tulowooze nti netugenda kukozesa byanfuna ekikulu simanyi lwaki abantu wano omuntu wafuna obuzibu nze ndaba nnyo bangi wano ntesokola atomera enkoko oli enkoko nagisaba musebanyinda enkoko yange badde nibaliramu obukadde bubiri mbadde simanyi badde erina okuzaalaga lwaki twagala nyo ebintu ngaekintu kiguntiokufunamu so nyo ani morin njagala fenafena tubere bakakkamu okitegeera fenafena tetumanyi yamanyi sente zeyasindika so kati ekyokulimba simanyi bwe yasindika obukadde busatu simanyi obukadde bumeka ekyo tukiveewo tuleme okozesa opportunity nyabo sente ozirese sente ziriwa ani morin oli mumativu ne sente zino saagala kojja nayakwateko yalampa
Maureen. Mbazi sumule mbazi kuwe. Soko oleke, sikenda zili ya. Mbazi kuwe. Omani, nama raiva YouTube. Mama niwa kulaza, teba nesente, walimba, chita gira. Olimu mativu nesente zunga sinawa zisumule. Mwami umalunga tunaba sumule wa sente zu. Kakati, anti. Ojja kuba ng'oleeta buli bbanga ki? Ekyo kibuuzo. Ojja kuba nga ndeeta ssente, sigenda zeetema. Kubanga nange ssaawa eyo nyamba buyambi. Ate ne gwe tuzisasula mulwadde. Naye ninesuubira nti ajja tere. Bw'anaaba awonye, ffe ka tubeere nga tuleeta kwente ze tuba tufunye ajjanjabibwe nga we tuwandiika. Bw'anaaba awonye bye atubuulire ekituufu. N'enteeseganya ebeere ku ye kubanga ndaba nga ffe tetubimanyi nnyo ye bba abalwadde be bakola ki n'ekirala kye mbuuza ngo bw'ogamba nti no njagala kuuza nnyo Maureen bw'ogamba nti najja kuleeta n'oluvannyuma lwa bbanga ki ng'asasula mmeka olwo nze mubalaanye bikozi bw'ogamba omuntu nga ojja kuleeta n'oluvannyuma lwa bbanga ki oba ng'amba ni ssente mmeka okitegeera lu Nze simanyi. Ate ng'ono akoze eki ayambye buyambi yakwatibwako n'alumwa. Kati nze simanyi. Simanyi kuwenzo ki muto wange gw'abanja gwagwe yabawa. Naye kati ezo sente ndoomenya mwami Umaru. Ezo sente ndoomenya okusinziira ku ze bakola. Ezo sente ndoomenya z'asobodde okuleetako. Naye kati mbambuuza ajja kubanga ayongerako oba yawo akomye. Mbambuuza bubuuza. Oli mutuufu okubuuza. Anti akunyonnyodde. Kati. Anti mukugambye maama nti obuyambi tebuggwayo tujja kuba tuleeta obuyambi naye tetugenda busala. Ku ssaawa eno embeera eriwo mugimanyi ffenna. Tosobola ssala nti ate ky'otaalya oba ky'otamanyi muwendo nti buli mwezi ngenda kuwa 500 oba tosobola. Naye kye tunaaba tufunyeewo tulina tujja kikuŋŋaanya. Kireetera nga kati we tukikoze kubanga nsuubira ade tokisuubira. Mbadde sikisuubira. Era abamukoze bulungi nnyo ne muyita mwami. Baga abonyebonye naffe avudde emabega nga abonyebonye naffe. Kye njagala okubuuza ekirala. Ani Maureen. Sente zino nina zikukwasa. Kukakasa tutya mu zigenda kubeera seefu. Ekisooka ngenda sasulako eddwaliro likyatubanja. N'ebyokunywa by'omulwadde byonna ebyo. Era ngenda kujjanjaba mu sisita wange nsasule n'ebyo tubanjibwa kubanga era kineetanga atereere ye kennyini yeeyogerere ate kati kyembuuza wanaatereerera watya nga takyayinayo kantu konna oba muntegedde nazoweddeyomazoga zonna nga gwewozezza kimanyi ngusasulidde tukozi wali oliddeko ezisoose kati kyembuuza nze tulinaatakasa tutya nti sisita wanaatereerera anaabeerako ne kaatandika nako ajja kubeera ne katandika nabo nze saagala nsigaza ssente zammwe ate mumpita omubbi bwe nsigaza ssente zino naawe mwenyinyini ojagamba nti nokuma byajjo tuyamba ngaayagala kola ki okutudda gwe tukagaza tutya okukuwa ssente zino zinaakola ekyo ekiko ekisaanidde okukolebwa era ezino ezisoose zigenda sasulwako ddwaliro kuba tukyabanjibwa ennyo omwana oyo yamala bbanga ki mu ddwaliro banga ddene wuliriza omwana oyo tubadde tumujjanjabira awaka okitegeera ddiro yagenda mu ddwaliro omulundi ogwasooka twagenda mu madwaliro gonna ne batugobaganya ng'obulwadde tebabulaba era watusanga we waka nga byonna byebimu ne tubeera awo ne tusaba obuyambi nga baliwo abamujjanjabira ewaka naye kati nga bw'omanyi mukulu Umaru era tubanjibwa ngambi nnyo nina gwe twavuma ffe tuli bamulekwa tulabaana babiri nga bw'otulaba tubanjibwa waliwo omusawo yajjala n'amujjanjabira ewaka okulaba nga abeera nga bwato bwali agenda atereeramu era nina essuubi agenda atereera yeeyogerere agaye naweereza weezi ki kati Maureen mmanyi oli sisita wakaga okitegeere
Ne okwagala nnyo ssente saagala kwogeze ebitaliyo. Okitegeera? Nze kye mmanyi nze naawe njagala tusirike bano baleme kimanya. Mmanyi vayo engeri gy'ajjanjabibwamu. Okitegeera? Era mmanyi ani amujjanjaba. So kati saagala tulimbe naye nga ovudde ku ekyo ssente zino bano ze baleese zizino bannange tugenda zibala ffenna. Tuzibalemu ffenna nga mulaba? Mwami wa maruzibale. Mutasobola tuzibale? Gino kumi. Gino kumi. Zizungulule. Tuzungulule. Gumu ebiri. Gino? Weka. Mukaga. Mwenda kumi. Sibwe kiri? Gino ziba kumi. Bannange tugenda n'olutugenda kubala ssente paka ddi. Gino kumi. Gino abiri. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano. Abiri. Kumi, abiri, asatu, ana, atanu, mkaga, mkaga, nsanvu, chinana, chenda, mkaje mbili. Si mbili? Mbili, mbili. Mbukuse. Kumi, abiri, asatu, ana, atanu, mkaga. Ekisooka sooka yebaza omukyalo oyo okubeera nga ayogedde mazima. Naye ndowooza bannange mulaba ssente weekyusa omuntu. Kakati olwo yayogeranga ebintu bingi naye essaawa zino kati atandise okuteekakati. Nali mmanyi ssaawa baamunyagira ddala. Nali mmanyi baamunyagira ddala nga sikyalina na kasuubi. Nga simanyi oba na kiki. Weebale nnyo mukwano wali ddala. Kati nze kyekagala okumuza. Kama zowa omukisa mutima ogumu. Muzeyi. Mwojjose. Njagala ssente ezo zikoleke. Ono kyayogedde kituufu. Ssente zino okuba nga zigenda kukola ekibyo kyetaagisibwamu. Muteesa okola ssente zino tuzikuuma kitya okulaba nga zikola ekyetaagisa. Omukyala ono tuzimukwasa. Tebaggulawo akawunti. Kati tambuuze. Because neeraliikiridde ggwe nkweraliikirira nnyo ku kyessente kati nowooza kulabaga mwebimbwenu nesekozaaseka bwalaba ku ssente ssente ezimu nze omuzungu kye yateeka muno sikimanyi omuzungu kye yateeka mu lupapula luno olupapula omuntu atuukira ddala kati atandisa oteekaaaantuwuliriza naye ze kyenjagala okumanya ziizibwe bannaye ali kati n'omuzeeyi nekyalo kyemukoze kiwedde se oba zino ssente zikoze ki ffe kyetwagala okutandika okulaba nga kati famire yammwe njagala nkufamiddaa mbadde nteesa twandifunyeyo akapapula ne peeni oli naawandiika nti olunaku z'omwezi leero mmeka alisibizako ssente bwe ziti zenyayo akapapula ne peeni nkipa kikola amakulu obafunye twandiere enaku z'omwezi olina peeni oba si kyekyo nze nange ndeete peeni yange tuwandiike nenaku z'omwezi bwe ziti ffenasaakusante bwezi tusayininge bikozi gwe nkulaba engeri gy'omwenyamwenyamu naye omukyala ngaono omutima omulungi era toyinza butaseka kamba nonyeze peeni bannange mwemugira mwekufe mwefulukutaawo nze kamba nonyeze peeni mwenye olupapula sente ziizaawo nzikwatako bamimotoaagenda zikwatako. Kati wano wetuli muzeeyi ali mu kuwandiika ono yaani mwemugendako mu famire ya Chloe nani
mwandika ozesenga gwe oba ozesewa family ezino zilesenga ozesenga gwe kati amanya Jamila Nakato Jamila Nakato Jamila Jamila Nakato Nakato nyabu ogenda sayininga ko sikwefula osende tuzibaze banangu mu abantu ba YouTube mwe namulaba alense obukadde bumeka bubiri mu mitwalo nkaaga obukadde bubiri obukadde bubiri mu mitwalo nkaaga uzuwandika na mufiga ee kojja kojja ya amanyiria Jennifer Nakato na ye na sila mkakati ee Jennifer ee amanyiria Jennifer ee na ye katina kojja ya amanyiria Jennifer okay. Ngazachi ngazisa sura banja eria Viola sibwe chini basi ate siku vao ate gwe nkumanyi gwe lwa songa gwe musente nkutidde nkutya nnyo because ndudi wali mukambwe nyo mama mwanya oje we wali mukwana kupakasa kalese mmm era wadi mukama mbuseyo mmm ka kusaini ngaraba ndeo yeah, to tusosa kusoma mmm soma ni icharo nanziga mmm mwana wange Jamila Nakato mmm aleso ukadde mubiri mwe mtwala mukaga mmm na sasula ibanja ya Viola mmm tasha asasude andika wasasude asasude asasayininge na nafa babaddewo ne gwe basasude ogubasa oli asayininga mu kifo kya kiba gwe basasude so ki ya chekere de fire sayininga mzee saini ya nae kawadu wanawansi jeso kule kutoja saini ya si mzee anu kwa hivyo mbwe soko saini gano mwana mwana kamu kwa bulijo wekala kasango wandika bubi nyuri nya cheri wandike linya ryo mu bujufu nobotu bo signinga okay kakati amukubera nga fena fena tuli ku self sign Eno nzabi kujisigaza. Tukize niza? Oba tunenda kola mfata kopi, buli muntu mwemba gabiremu, na mwemba gabiremu, na mwemba gabiremu kopi. Na nize sigaza original. Tukize niza kweto? Eno. Mchijo kwa. Sebi, nao zukutewe zivade, siwe chiri? Walua kandeko? Tewari. Nesete, omchalo, nyote, agenda zikala atiro zuko nanyata. Mwanda sebolo kwa tu inzo kutuka nga sente kwa abuzi za muti tugenda zimalayo tugenda kuleta tutia tuma sente meka zali inzo kutuka kakati nze chenda densana nze chenda densana nze chenda densana nze chenda densana mchumu kili bwechichi okumekinga shua because vwe ugenje kwa mla vyemu atani soko rikavaringa tusalamu kama katonda agendirao agenda rikavaringi nja siya kate ya saba zinosente mula zeko ni musoko yosa sura katiso ketu holdinge tukomwe kuzinosente bala la wanade nguru tumanya sente mmeka za abadja bwe wanga basa sura
naye azifunyeko asobole zikoleramu ekyokkola naye bwe tugamba ngu tugenda sasula busasuzi sente nga nanyini omulwadde tamanyi sente zemmeka ayinza okudda engulu nga tewali wadde lwataano era ne zibanga ezitamuyamba tukizanyiza ku ekyo nyawo saagala kuddamu kuwulira ng'ojjate ngaobanja wano sente endala era nezo tetuzigambye ntino ziri ozimalewo zino sente zirina okuba nga zaani era singa kibadde kisoboka nandibadde nziterika mu badala akawunti naye saagala kulaga nino nzasigaza sente zamwe sente ziizo banange ezikuwa ndi mutesobola kubakula short bulungi nnyo oziranye bannange nga zimuwa saagala ate muddemu agambe ekirala kyembadde mbuuza wayinza okubaayo akasente akalala abaana ke baweereza kuba ne kajja basobola okakuweereza ng'onfunidde ennamba yo nkawa anko nze mbasaagala nyo sente zijja direct ku layini yange bw'oba oziweereza anko asobola ozimpa naye bwe zijja direct ku layini yange ziyinza okuleetebwa okulowooza nno babadde bazisindikira n'enkola ki nendya naye bweziwa anku ne zituuka mu mikono emituufu nga bwe zibadde awo kyekino ekituufu naye mbasaga ezijje ku layini yange kati kyembudde nkubuuza tomanyi abayinza okwagala okuweereza anku obuyambi oba okola kati engeri gye ziri nti zooli ate ng'obadde ogambye nti ezo ze ziba zijjanjaba ne balowooza nti zijja kumala kati naye abagala okuyamba nedde abagala okuyamba bannange viola tukyamuyamba nosente tezimala because viola twagala tumutandisewo n'ekintu kyasobola okukola bwaba rekavanze kati asobola okuddamu okukola ng'awonye so osobola okusindika ku layini yange netulaba nga wetuyamba ezo ezogamba okusindika ku layini yange badde manyi gweziza ez'okusasula waliyo basista bange abalala bakyaliyo balimweru kale balina ensi zaabwe zebali musijja zoogera bayinza okwagala n'emikwano gyaffe kubaba babira bingi kati ate bawe banawulira bayinza okugamba ntinobakiweddeobuyambi bukyetandisa bannange sindikawo obuyambi musobola omusindika ku layini yange basuka ebisaa singa sitaanye okwa obuyambi era babusindike nga bulijjo kusumira mwami bumalu ku yaffe bujja era butuuka kubanga ebiseera ebisinga mwami bumalu yakwasaganya n'omusawo waffe anti kati kyembadde mbuuza ekyange nti nga famire bayinza olowooza nti kiwedde nga bagambyefamireyo erina kimanya mwebaanti basigale nga bakutuukirenaokuduukirira zebakuŋŋaanya bazikuwe baziwe anko baziwe anko bajja ziwanze kubanga buli kyetwogera ano bakiraba era anko yabagambye era baba bakiraba kati banjagale babanga bandeese sente zituukirewa anko sente abafamireyo abandyagadde okontributing okuyamba muwala wamwe nemuze ne maama nga bafamire yamwe zituukirewa anko azikuŋŋaanye bwaba azikuŋŋaanyizza zituuke mu mikolo emituufu bikozi bwe zijja entonotono ezo ziremererwa okuwa accountability naye bwe anko bwazikuŋŋaanya nagamba aba kati batukubaniza bukadoba bubiri nyangu nnyo okuzisasula ate anko bwofuna sente ezo mbadde nsaba nnyo ziterekebwe paka viola ng'awonye siganye naye singa kibadde kisoboka bikozi nzesaagala tereka sente zange naye saagala sente endala genda wa Maureen nga nanyini sente tanadda ngulu tuyinza okomekereza nga nanyini sente agenza okudda engulu nga talina wadde lwataano naaba ng'awonye ne sitiiri ekyokuba nga talinaawo nekimukosa sooka tekyo kyebadde ntunuulidde sooka tewetuto problem bannange toyanzanyo toyanze ga mikwano program zuula amazima twagadde tugiyise mu bwangu bwetu kyekyo kyekibadde kituleese sooka ti mbasuubiza era kino neeyama nti kino kyemukoze tugenda kulaba nga tujjanja batulowi ne maama bagenda kudda engulu ekyo abalabe bazuulamazima obusungu bukomyawo mwe ababadde bakyaholdiza obusungu ku mutima mbasaba musonyiwe tulowi naye bambi omukyalo ono ne famiry ya tulowi evuddeyo neeraga nti no at least
Bye bye.